gukola ekintu kimu okuva na leero sikyakwagala mu nju yange ddayo ewa mama wo owulidde ebintu byo bibi togera mpola sirina bye ngenda kwogera mpola togera ntwogerere mu kisenge sirina bye lwaki twogerera mu kisenge kyonnakifukidde fukidde omufalisogo n'ogufukidde fukidde gujjudde musulogo oli mukazi mukulu bwatiofuaza mu banaibanufasi oba nkuswaza nkuswaza oba nkuswaza toyinza toyinza fuka ku buli batuyambadde nit yange nit yo bino nabigula ku sente zange banno banabyambala banno banabyambala kakana bos ebintu byo bibuno gende wa mama wo wanasikya kwagalawo sikiddamu miki ki tugenda twagere mu kisenge bos omufalisogo n'ogumazeewo gutonyolokoka gutonya musulogo omufalisogo nagutonya musulogo nange njogere nange njogere anti mpaka za kuogana njogere yogena njogere ntitomalako njogere simalako naki mu kisenge Bas. Osomba n'obudomola naye byonna tebikola biganye. Jangu beti yogerere. Anti kuogana. Oweze bonyiga mango. Kati mbago koka ke kukanze mumbolo za gasiria. Jangu beti yogerere. Bane banaboka bakitegere. Bas. Jangu. Kesi ya kunyiziza jangu ino mkwano. Sagara sita yagara. Bas. Uyo mama nyako nongo siya kajanga. Oh. Gwengo wa don kwaza. Jangu tuzumare mpaka. Jangu. Obudo mwrabo nabu gani. Mbiogere ya mbiogere. Basi. Mbate za. Ngosaga nga nebi ntuwe vipaki nze. Mbwe kwa kaida. Na iti yoka njimu. Jangu mkwano uyambale.